Yes, bamikwano abalungi musiibye mutya mugye baleko obulamu buli butya kansubire muli bulungi. Yes, tusanyukirako wamu n'abo abafunye ebirungi mu nnaku ze tukubye amabega ate era tunakuwalirako wamu n'abo abayise mu kaseera ak'okusoomoozebwa, abafiiriddwa, abalwadde, abalwazizza. Mukama ababeererewo mu buli mbeera yonna gye muyitamu. Olunaku olwaleero nzize kwogera ku kintu kye bayita mu luzungu tukiyita do it for a purpose. Kukikole olw'ensonga, kikole nga kyetaagisa, kikole nga kyekyo ky'olina okukola. Do it for a purpose. I had a lady yali abuukinga bukoko ng'akyabuukinga tannalunda tannakola ki nanga mole mbulira n'ebbeeyi ya incubator. Ne mugamba ebbeeyi ya incubator sigimanyi. Nagamba mbolo oyinza otya okuba nga tugamba oyaluza obukoko okola ki naye nga tomanyi na bbeeyi ya incubator. So nzija ku kantu kaffe ke mbaga nti do it for a purpose. Molly sina nsonga lwaki namuza incubator, sina nsonga lwaki ngula incubator. Kubanga kijja kuntwalira like omwaka nga 2 years nga nkitwala ne plan za incubator sinnazifuna. Lwaki? Sina nsonga lwaki ngula incubator. Ekisooka gye ntwala okwaluza enkoko zange kumpi tulina ebifo bingi, oba lwakuba tubeera mu kibuga simanyi, naye ng'ebifo gye twaluliza enkoko wangi. Ekyokubiri, ennamba gye njaluza tenneetaagisa kugula incubator. N'ekirala ndi beginner, ekyo si ekintu kye nnina okusookerako. Kuba ndabye abantu abaludde mu nkoko abalinamu n'emyaka emeka naye nga tebannagula incubator. Incubator yeetaagisa like ng'olina enkoko ogenda kungaayo enkoko amagi 15 meka, naye sirina nsonga lwaki ngula incubator ssente oba mmeka tugambe kakadde nga nina ebirala bye nkyayagala okutetenkanya. Kati nze nga Molly ndaba nga ekyo sikyetaaga, seetaaga kikola, seetaaga kugula incubator kubanga si gye neetaaga mu kaseera kano. Kati I rather get that kakadde ne ntoopingako ne mbaako ekirala kye nkola ate. Kitegeera? Mu vidiyo eno ngenda kukwata ku bintu bingi. Waliwo eyambuuzizza ekibuuzo. Ekibuuzo ekyo yambuuzizza Molly, okugula mu kyalo ewanene nga ngenda kulunda nkoko n'okugula mu kibuga ewafunda nga ngenda kulunda nkoko, kiki ekisinga? Mukwano gwali eyandaba era mpuliriza. Sigenda kugamba nti obagula mu kyalo obagula mu kibuga, wabula ngenda kugamba ebigambo bino gwe weesalirewo gwe nga ggwe. Lwaki? Buli omu akola ekintu okusinziira ku bwetaavu bw'ayina ne ku birooto byo eby'omu maaso. Ebirooto bwe ŋŋamba ebirooto ntegeeza nti kiki ky'opulaninga mu maaso. Oyinza okuba ebiseera ebisinga bwe twali tuli mu myaka gino nina okugulako mu kibuga ne nagulako fuuti 2x2 nzimbewo akazigo. Ebyo ebintu birina emyaka gyabyo. Then ne wabeerawo n'ono agamba oba ntya nina okugenda ngule mu kyalo nsobole okulimako emmwanyi. Ebyo nabyo birina emyaka gyabyo. Kati tulina abantu nti bw'otuuka mu myaka 4 oba bw'oba olingiriza emyaka 4 olina ebintu by'obeera olowooza ng'endowooza yo si endowooza y'omuntu w'emyaka 2. Bamikwano siri mu kubabula ndi mu kunnyonnyola kintu kino era gwe kiyisa obubi amusori.
bw'oba oli myaka 3 ng'olindiriza emyaka 4 olina ebintu byobeera olowooza ng'ow'emyaka 2 si byalowooza okugyako abagezi ennyo ng'akawompo ke kakuba nnyo ow'emyaka 2 okulowooza ng'ow'emyaka 4. Ebiseera ebisinga waliwo abantu abamu agamba ngenda kugula mu kibuga lwaki kubanga wajja kubeera kumpi n'omulimu gwange gwenkola. Kati nno oyo agamba bw'ati nti nga wali kumpi n'omulimu gwange gwenkola ewantu eyo baba bakyamukozesa bukozesa agamba njagala mbeere nga nva kumpi n'omulimu we like nti bwe ngula mu kibuga kiba kinyanguyira nninya takisi nentuusa mangu ku mulimu gyenkolera. Kati yo ow'emyaka 4 abeera agamba nkoyo kozesebwa nina kugula mu kyalo nsobole okusimbayo ebitooke byange emmwanyi zange nundireyo n'enkoko zange. Bamikwano zino enkoko eŋŋanda zikupushinga ku bintu bingi. Ekisooka enkoko zino eŋŋanda tuzijja mu kalimbo. My dears, kalimbo ono buli kisawo kya kalimbo kya mutwalo gumu 10,200. Nze bwe nkitunda wano ku faamu gumu 2 ate era sikyabitunda kuba tubitwala eyo mu nnimiro nalinga mbitunda naye kati sikyabikola ki kubanga n'ennimiro yaffe ekola ki byetaaga. Enkoko zino zikupushinga ku bintu bingi, zikupushinga ku kulima nti obeera forced okulima oba oyingidde enkoko. Kati mu kibuga simanyi oba ogenda kulima wa, kibuga kyafunda n'abalimu bali mu kiddukamu ekibuga kifunze ate bw'otunula nnyo ekibuga emyaka ng'emeka mu maaso mu butuufu tujja kuba tetukyakusobola ki mole wantu wendi wafunda era wampaliriza okuexpandinga faamu yange naye nga sigenda kugyexpandingira wano mba nina kgenda mu kyalo kubanga ndi mu kibuga. So wano mu kibuga walina engeri gye wankotogeramu nti wafunda sobola kuexpandingirawo faamu yange wabula nina kugyexpandingira wa mu kyalo. Kati nno ndi ku mukyala mwami ambuuziza nti moli okugula ewafunda nga mu kibuga n'okugula nga ngenda kulunda nkoko n'okugula mu kyalo ewanene nga ngenda kulunda nkoko bwe wasinga. Ekyalo kyendi mu kwogerako ku ssaawa kye kyalo nga kirina trading center. Waliwo ebyalo ebiri eyo ewala ennyo nga n'amakubo tewali. Kati bw'oba oli wala nnyo ewatali bantu tolundirayo nkoko. Noonya ekyalo nga kiri kumpi ne trading center. Ennaku zino mu byalo balya enkoko kubanga kiri kumpi ne main ne chorus kiba kijja kuyambako okutransportinga enkoko zo zituusa ku ki mu trading centers. Okugyako ekyalo kyeyogerako nga kyeri eri ewala ewatali baki ewatali bantu naye nga oba nga ekyalo kyeyogerako waliyo trading center nsaba n'amagezi nze genyinza okuwa sikulagira wabula naawe tulanse olowooze bw'oba olunze enkoko zino gwe weetunuulira olagawa ogenda kuzzaako ki after otandise okulunda enkoko kiki kyozzaako. Ekintu kino nkiruddeko lwaki waliwo omuntu omulala eyakimbuuza nenkidooginga ne this time round ngambye kankole ki kankiddemu so bwe tutuuka mu myaka ffe kati nze mole nkuze ne mukazi mukulu olina ebintu by'obeera olowooza nga tolowooza nga biri eby'omwana oby'omuntu omuvubuka emyaka 2. Kati simanyi mukwano oba oli wa myaka emeka oba oli wa myaka emeka naye ng'okulunda enkoko mu kibuga yes tuzirundiramu naye ekibuga kirina engeri gyetulimitinga nti tubeera wafunda. Oyinza okutuuka ekiseera purojekiti ye eboominze oyagala kulunda nkoko 500-1,000 nga space tokola ki nga tolina naye omuntu eyagula yiika ye y'ettaka mukwano mukyalo tolina ky'omugamba kitegeera. So ekyo ekibuuzo excuse me nakyo nkivuddeko. Then wawo omuntu omulala eyambuuzizza nti mole kiki ekireetera obukoko buno okuziŋŋama. Mikwano ekireetera enkoko zaffe okuziŋŋama ntandikire ddala okuviira ddala nga kato. Enkoko zino singa ozimma omuliro ogumala tezinywa bulungi nga bwe zibandibadde zinywa. Bw'oziwa omuliro nga mutono tezinywa bulungi. Buli enkoko lwetanywa tekula. Enkoko enywa y'enkoko ekula. Omuliro guno guyamba enkoko zino okufuna ebbugumu n'okuzongera okunywa.
Kati obutanywa busobola okuleetera nga akakoko bwe kava buto nga tekanywa kijja kaleetera obutakula bulungi. Ekirala ekireetera enkoko zaffe obutakula bulungi okuziwa emmere nga tezikkuta. Singa enkoko ogiwa emmere nga tekkuta nebeeraawo ng'eyaayaana. Nze nina ekiseera nyingira mu nkoko zange, tugeze enkoko nziwadde emmere ku ssaawa emu, ku ssaawa 3 nyingirawo nga teziyaayaana kujja kufuna mmere. Lwaki? Ziba zakkusa. Mba nazipimidde emmere nga zikkusa. Wadde enkoko tekkuta nti era ne b'oteekamu erya, naye teba tebeerako okwo ku kuyaayaana, okitegeera. Naye enkoko etakkuse mukwano n'oba otaddemu emmere ku ssaawa emu n'oyingirayo ku 2 ejja kujja ng'eyaayaana, kitegeeza terya kukola ki? Kukkuta. So enkoko bw'oba togiwadde emmere kukkuta era ejja kuziŋŋama, tejja kukula bulungi. Then ekintu ekirala ekiziŋŋamya enkoko, enjoka, worms. Worms zino za bika bingi. Waliwo worms ezirya ku mmere enkoko gye ziryako. Enkoko emmere eyamba enkoko ne worms ezimu ezibeera mu mubiri gw'enkoko nazo kwe zirya. So wabeerawo competition wakati w'enkoko n'enjoka nga bagabana emmere abantu bameka? 2. Kati enkoko eyo togisuubira kugejja oba togisuubira kukula. Enjoka zisobola okuleetera n'enkoko yo gaana okubiika. Enjoka zigaana enkoko okuteekako weight, zigaana enkoko okukula. N'ebintu ebirala bingi nnyo ebisobola okuleetera enkoko yo okuziŋŋama oba obutakula bulungi. Enkoko singa ogiwa omuliro ogumala mu brooder, enkoko eyo ejja kuva buto ng'enywa ekimala, ng'enywa amazzi. Amazzi gano gakola kinene nnyo mu kukola ennyama y'enkoko oba ku nkoko okuteekako omubiri. Abasinga obungi tugaana okuteeka omuliro ogumala mu brooder nga tukekkereza manda. Nabagamba mulekeraawo okukekkereza manda, mukole briquette. Mukole briquette, mukendeeze ku expenses z'amanda. Enkoko oyinza okulaba ng'eri mu brooder nga emeze mangu ebira, n'ogamba enkoko yange yabisse mangu. Enkoko eyo ebikka mangu olw'ensonga nti eba efuna empewo kati ng'omubiri gwayo gugituma okuteekako mangu ebyoya. Enkoko eyina omwoyo era ndowooza n'oba ogitutte ku katale, si ndowooza, bw'ogitwala ku katale ogitunda abamu bagamba eno erina buyinyi mwoya, eba yateekako agooya gangi esobole okukavalinga omubiri gwayo kuba yali tefuna bbugumu likola ki? Limala. Kati enkoko eyo togisuubira kukula oba kuteekako nnyama, omwoya mungi. Kati ekifo ky'okuteekako ennyama, agooya gano nago galina kinene nnyo kye gayonka oba kye galya ku mubiri gwaki? Ku mubiri gw'enkoko. So nandikubiriza nti bw'oba oyaga enkoko yo eveemu bulungi, giteekemu omuliro ogumala, ereete kuziŋŋama, ereete kuteekako mwoya mungi. Naye nga thank you so much for viewing, for subscribing and for liking my videos. If you are new on this channel, my dear, consider subscribing.